nkulamusizaako nnyo weebala okubanga okyagye ekumiddeko Open Up TV Uganda kwoli era naffe kwe tuli tukugamba nti beererako ddala program Love Wave mayengo ga mukwano mwe tubala si mulala omulangira nantalabikalabika abeera amanja James Mutebi mu bwakabaka obw'oku nsi n'obwakabaka obw'omugulu nsigala ndi mulangira olunaku lwaleero wetutatandise naye nga mu studios leero tulinamu omugenyi ow'enjawulo twagala okuba nga twogerako naye mu bintu bino eby'omukwano ayinza okuba nga gwali gumukubyekubyemuko oba gwali gumwambadde oba nga nakati saa zino agulimu tetumanyi oba nga gwamutamanga yagweyambula so ajja kuba nga atubulira ebintu bingi nnyo nyonyini ddala katubuuzeko oluvannyuma tugende mu maaso yes mwebale okunkyaza mwebale nnyo abatulaba yes my name is Amanya bampita Shemsa abangi bamanyi nga Sandra. Okay. Yes. Sandra. Mm-hmm. Shemsa. Sandra. Tusanze okulaba. Tusanze okulaba ebale kutukyalirako. Mwebale okunkyaza. Omwami omulesa ali atyo oba abaami. Kati we mbadde ngambye nti abaami bali batya kuba kati oba tolina omu kati abakunoonya bangi bali batya. Tewali abanoonya. Tebaliyo. Bwati biri utya awo nga tebana bakuzuula. Anti gwa balina okwefuga. Yes. Tewali mukyala mwenzi. Okay. I mean buli mukazi yenna bamukwana. Ne bw'oba ng'oli mulema. Naye engeri gye weeyisaamu. Bw'obeera awo nga you open to everybody. No watax ajja kukwana no waboda kukwane so nanti mukusearching omulaba mu bintu by'okugamba nti tusearchinga mubamu ebintu bingi like oba onoonya kati nga ogenze kati you know Nakasero market that area erimu ebintu bingi ebyokulya kati obanga ogenze n'ogamba noonya ennyaanya oba noonya cabbage waliwo obunyaanya boga n'obutuukako n'obukwatako naye nogakaneyongereyo nga waliwo ate endala so kati mumbere fanagana bweti waliwo abantu abazze nga banoonyanoonya naye nga bakutteko ezo ennyaanya kyennyaanya example y'ennyaanya kangikuwe obwo obunyaanya buyinza nga bulabika bubi kungulu naye nga munda bwe buli mu supu nati ensonga lwaki tubunyigako kati kale sanura tusaze okulaba ogambye toli mufumbo okola mulimu ki Nina restaurant. Yes. Saidi za wao. Akalango kakumeta kina mtawana. Wanabunga kusoya. Restaurant yangi bajita M Harvest Restaurant. Tuina local food. Tuina snacks. Buri kimu ekyokulya wekiri. Yes. Tusanze okulaba. Atunda byakulya. Naye kirabika okubanga byotunda biwooma. Of course we woma. Tebiza utawoma. Kwa tulaba wa moro zongo mchalo no bintu bya tunda bizi obutawoma. Engeri ja fana nam. Twagala kutunulira ku mbeera lereriwo. Ogambye toli mfumbo. Na olina omwana? Yes, nina omwana omu. Okay. Kitegeza kati oli single parent. Ogwa mu single parents. Yes. Jogwa. Yes. Tetuja gama mbu oli single. No. Bango liko mwana oli mzadde. Yes, kakati aha utwagala kutunulira enako zino abantu bangi abakyala fe wano mu Luganda tugamba beyombekedde like oli azadde yo mwana we omu babiri na gamba kanja ukanene omwami nkolechi abalala bali nyane nyonyine bagana na bawukanira kati ngeyo Dubai webiche oro za chifude kuchi chichechi ekisinze okuleta obuzibu mu bibuzo bino abami bebata kyatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe abakyala mwe mwetamiddwa ntoke mukyayagala kubeera nti mugambwako abamu bavaayo nga bagamba nze banange nanti kakati omuntu gwena alinfunye tamanyi byakola like nga alina oba bagiyita batya tamanyi kunyumya kaboozi tamalaako talina keya kati kiki eki ekisinze okuvaako obuzibu ekisingidde ddala abaami obasura obuvunaanyizibwa kubanga abakyala kati bakola alowooza nti gundi muzaddemu kati ye n'akola ebibye ng'amanyi nti omwana bajja mulabirira n'ekirala ekyo ekintu kiri sayidizi bbiri